Ekiwayi kya Hajji Takabadiru agambibwa okweyita ssentebe w'olukiiko kyatuuzizza kansol egambibwa okuba ey'ekimpatiira ku kitebe kyabwe ekiyunga mwe bayisirizza embalirira ya buwumbi bubiri. Bwaba nga tegaliiko kikolebwa baakiri bagapangisa era eyiika n'evaamu emitwalo abiri oba asatu ne gajja mu busiraamu. Kale z'enteekateeka zonna ze twagala munyabe muyise bajeti ebiraba byonna omutwe guno mundekere ne minisita wange wa finansi. Kanseno yabaddemu ebbugumu omuku bakansala bwe yaleese ekiteeso eky'okujja mu disitulikiti kadi Sheikh Shaziri Lumala Owesige. Ono yategeezezza nti Lumala asusse okuzingamya enkulaakulana z'obusiraamu mu mukono wano n'okuyisa olugaayu mu bakulembeze banne. Ono yayongedde n'alumiriza Lumala obunyoomi bwe baamuyise abeewo mu lutuula luno n'agaana nga bw'abadde anyooma bulijjo. Kireba fudde awatalona fudde gijaja wana kitao yatuwe takagerere tetulikola ko lukundo kufya kufutana. Wabula ekiteeso kino abakiisa abasinga bakisimbidde kkooli nga bagamba nga we watali bujulizi bumala okulumika Lumala ku bino. Ne disitulikiti egabaddewo kazi yabadde agobye ne wa security nga te kanso ye muvunaanyizibwako era kanso naye eyisizza defensi waffe Sheikh Kulumba azibwa ku mulimu. Tutozewo n'olukiiko olugendo okumaakuma atiiki abasiraamu baffe abaali bagenze bakomewo kubanga abo bwe busiraamu twakulanenga ensonga zaffe ekisukuli mu kanso kinamuze tulina mu ofisi ya kavi tulikolesi. Kitaka agamba nti alina obuyinza okubeera ssentebe wa district council y'abayisiraamu mu mukono era ng'alina ebiwandiiko okuva ku Uganda Muslim Supreme Council e Kampala mukadde. Bwe twogeddeko ne district card wa mukono Sheikh Lumala ategeereza nga council ekoleddwa bwetali mu mateeka n'asaba abasiraamu okubeera obumu. Ono agamba nti ensonga y'okumuggyamu obwesige nga bw'atakirinaako obuzibu singa kikolebwa mu bukakafu. Etudde mukono ng'egamba nti ye kansol ya mukono Muzirimu District. Ekubiriziddwa omwami Kitaka. Etudde mu bukyamu olwaleero lubadde si lunaku lwa kansol. Kitaka twatuula naye wano ng'ennaku z'omwezi 25 ne tukkiriziganya nti kansol ejja kutuula ng'ennaku z'omwezi 20. Ekitawaanya Kitaka olwaleero ayagala abeere nga ye chairman wa district. Naye ebbaluwa zennyina ku mmeeza yange ziraga okuva mu ituko commission ndi chairman wa mukono district ye Sheikh Abbasi Mujumba nga kijjewo enkaayana zonna ezibadde mu mukono. Nkubiriza abasiraamu abali mu mukono mwenna nti mukono district ejja kutambula bulungi era talina bizibu. Abalina bye beeyagaliza ng'abantu babiveeko batambule n'amateeka oba ne constitution eya Uganda Muzirimu Supreme Council. Ayagala ekifo constitution ekyo kimuwa. Lumala agamba kanso y'omukolo mu mateeka egenda kutuula ng'ennaku z'omwezi abiri omwezi ogujja 2023.